twasimbula ekigere ne tugamba tuyinza tutya okumanya enjawulo wakati w'obulamu bwe twagala ate n'obulamu bwe twetaaga. Bwe twamala pulogulaamu eyo ewedde, abantu bangi bajja mu ofiisi ne babuuza ne basaba okwongera okubalambululira n'okubalaga enjawulo ne siginifikansi kyewandiise amakulu g'enjawulo eyo. Twakizuula nti omubiri, omwoyo birina bye bisaba oba birina bye byagala. Nga bwewadde ekyokulabirako, bw'oba ng'oli muzigo opangisa, oli mupangisa, ndoota kuba na maka gange, oloota n'okuba maka go. Bwendya ku nkoko mba neejalabiza, okwo kwennyini bwe buzibu bw'okusanyusa obulamu bw'oyagala. Obulamu bw'oyagala bukugamba nti nina okulya ku nkoko. Obulamu bwe weetaaga bukugamba sente z'enkoko 1.5 zitereke. Era twakizuula abantu abalina obusobozi obuyawula n'okumenya akaguwa wakati bye beetaaga ne bye baagala be batabagenze mu maaso mu kulaakulana. Nabawe ekyokulabirako sebo, ne ŋŋamba nti bwe mba nga obulamu bwe ndimu olwaleero wali ali eyo nga ali mu myaka 25-3 okiraba 25-3 amaze okusoma oba oli awo awasiza mukazi we oba amukuludde gye bali anamuteeka yeewaka. Kakati waliwo pressure y'okumatiza obulamu kyetwayita satisfactory of life. Omwo mwemuli ki? Mwemuli okusala amagezi gonna okusanyusa the basic demands of life. Basic demands mulimu emmere, kyandiise food, mulimu shelter, mulimu education abaana nga bazaaliddwa. Kati obuzibu bwe buva nti abantu bateeka essira on the satisfactory of life ekitali kibi, naye ne beerabira nti alongside satisfying life waliyo obulamu obwetaagibwa. Obulamu obwetaagibwa it is deliberate life, buba bulamu bwakusalawo okugenderere okumanya nti leero wemba nga ndi mu muzigo nkola ensimbi basasula omusaala. Obulamu bwetaaga kuzimba nnyumba, I mean obulamu bwagala kuzimba nnyumba kuva mu bupangisa. Otegedde obulamu kye bwagala. So nga t'obulamu kye bwetaaga kwe kuteekateeka emirimu egivaamu sente zinaazimba ennyumba, bw'obulamu kye bwetaaga. Kati ensobi gye tukola abantu abasinga abali eyo kwe kuvugirwa ku mukululo gw'obulamu kye bwagala ne tuleka obulamu kye bwetaaga. Kakati omuntu asobola okubeera nga akola obusente bwe, alina mukazi we, balinawo omwana waabwe omu oba babiri, ensimbi zaabwe ze bakola ewaka omwami n'omukyala ne bazigatta ne baziteeka wamu ne bazizimbamu ennyumba ey'ebisenge ebisatu. Era society ekyo kyeyita okukulaakulana, kubanga society etambula na satisfaction of life, tetambula na continuity of life.
continuity of life elimu bulamu kye bwetaaga. Satisfaction of life elimu bulamu kye bwagala. Nabategeeza kyakamu ku kabenje akayinza okukolebwa olwaleero kwe kuteeka essira ku bulamu kye bwagala. Mukulu Simbwa, ensi gye tulimu erinnyanga dining table. Ensi gye tulimu etu ku dining table buli muntu aweebwa emmere n'asena ku mmere n'ateeka ku ssowaani ye. Kubeerako omuceere, kubeerako amatooke, kubeerako lumonde, kubeerako muwogo, ebijanjaalo n'ebirala. Kolera self service. Kati omuntu abeera wa ddembe okusena omuceere n'asena obumonde, ontegedde? N'ateekako ne ssupu kubanga biwooma byayagala. Naye ate mu ssaawa nnya oba musanvu okuva w'oliridde emmere, mwena mwena mulidde emmere, omu asazeewo n'alya muwogo ne lumonde n'ebijanja, omu asazeewo n'alya omuceere n'obumonde. Omuceere n'obumonde mukubirya biwooma, muwogo ne lumonde mukubirya tebiwoomerera nnyo. Naye ekibuuzo kiri nti bwe tuba nga tumaze okulya ekyemisana mu ssaawa endala munaana oba muwenda ezigenda okuddako, ani agenda okuba n'ekizibu ky'enjala? Kyo kye kibuuzo ekikulu ekibeerawo. Tosobola okulya omuceere n'obumonde birungi biwooma bi appetizinga naye mu ssaawa bbiri enjala ebeerezeemu okkuluma. Tebiwangaala mu lubuto. So ng'ono bw'asalawo n'alya muwogo we n'alya lumonde we ne balugu, mu kubirya mu kusooka tebiwooma tebyagalika, naye ate bye bikuuma olubuto okubanga omuntu akkuse nga tasobola n'okukola ebyamaanyi ebisingako. Ekibuuzo kiri nti ku dining gye baba bakuteereddewo olwaleero osazeewo okulyako ki? Okyateekako amakuloni, otekeko omuceere, otekeko obumonde. Mu lulimi olw'ebyenfuna ekyo kye tugamba nti birungi bisanyusa amaaso okulaba, biwooma ng'obirya naye si bya buwangazi mu lubuto, tebirwamu. Otandisa okukola oyingiza ku nsimbi naye n'osooka oyagala okusanyusa obulamu. Omuntu yenna yenna anaakulaakulana okugenda mu maaso alina kusooka kunyiigira obulamu bwe ate oluvannyuma abusanyuse. Okunyiigira obulamu bwo tekitegeeza nti obeera weekyaye, naye kitegeeza nti osapuresinze puresha ya obulamu bye bwagala n'ogisikiza ebyo obulamu bwe byetaaga. Ekyo kye bayita okunyiigira obulamu bwo. Abantu bonna bonna bakulaakulanye okugenda mu maaso nga bayise mu mikono emituufu basooka kunyiigira bulamu bwabwe. Ekyo kye kintwala ku ky'okuyiga kye twayigako emabega ne tugamba nti ensigo yonna yonna okusituka okuva mu ttaka kasita ogisimba erina kusooka kuvunda ate oluvannyuma n'eryoka emeruka n'ekula. How do you arrange your priorities in life?
kubankula zenju ibiri atazo nazo na weziri oluyo lusoka rerevyo obulamu bwebyagala obulamu bwagala chi bwagala basic demands of life basic necessities of life shelter food education clothing ebyo obulamu bwebyetaaga I mean, obulamu bwebyagala. Songa ate, kumukono guno omulala, obulamu bwebyetaaga byebino. Ensulo eleeta ensimbi ezitakayira. Obulamu bwetaaga financial stability. Naye kibuzo kiri nti, how do you cross? Ovocha kuluyi luno, osalinkilizo de kuluyi olulala. Nengo kusala o kuli uo, kuli joli. Okulumi obulamu, okwerekeleza, okugumikiriza, okumanya chewetaga, okumanya wa woli lero. Okumanya wa wayagala okugenda encha. Okumanya ngenzewo ntya. Eyo ye motoka ekutambuza okusaza okuva mu bulamu obuli average. Botwandise obulamu obwekisikirize okuyingirira obulamu obwaddala the reality of life. Ndagala kubuza kibuzo muganda wanga playlist olwaleero. Okoze kaweefube ki okuteekerateekera obulamu bwe byetaaga. In other words, what effort, what deliberate effort have you done today to see that you move from the life you desire to the life you need? Tukwira bulamu bwetagisa. Bulamu bwetagisa. Sibwe twagala. Sibwe twagala. Buli lwogwira bulamu bwoyagala. Tosobola kukulaakulana. Bwe twasomanga edda nga tuli mu ssomero. Chemistry. Twasomanga balancing equations. Buli lwokolerera obulamu bwoyagala. Kitegeeza nti nga bw'oyingiza ensimbi bw'ozimayira ku by'oyagala. Naye principle egamba, how do you substitute what you desire to what you need? Edatika tulina ntono nnyo, naye njagala mpuliriza twale zino ensonga ziri ssatu. Ensonga esooka, manya. Ila chiteke mwongobu. The accomplishment of life. Tetu kibu wako, rakubango meetings, your day-to-day demands. Chidamu. Accomplishment of life. Tetu kibu wako, rakubanga o meetings, demands, zobula muwo. Accomplishment of life. Etukibu wako, ngolina obukakafu, nti nenkeela, neluli, olina obusobozi obu meeting the demands of life. Chetondo chigazi, chinene. Chizingiramu, okumanya, n'okutegeera. The demands of life ni mukuzi meetinga. Kubanga ninawe nyimiride. Neche mpita usobozi boku zimbe nsulo. Enamitinga demand zezo. Recurringle. Obabu lichisela. Ezingiramu. Butaba na chukopo chose na mumazi. Na ye zingiramu okuteka teko luzi. Mwose na mazi. Agana mitinga demand zezo.
Omuntu akulinya taxi na ave chileka. Na agende Kampala. Abela mitinze demand yeyo. Mchisele echo. Echibuzo chibela chigamba. Ituwabela ngotuse Kampala jogenda. Obuso wazo wakendo kukomi yao. How frequently can you do that? Mumoto ketali yo. Lelo koze sewa. Elo solo kumetinga demand zoli no ralero. Na ejukila, ufana njizu wakono mutanye tax na gende Kampala. E moto katebe la yo. Na ete kutusize Kampala. Na ena tukola minundi emekanga te CEO. Chachimu ne mubi enfuna. Lelo mitinga demand zoli no ralero. Osolo kuzi mitinga. Kubango ino mulimu guoko lero umulala. Yachibuzo chini inti, how frequently, how often are you going to keep up with that? Kubajukula mwini mtoguwa gugo, nge moto kaweta ba yiyo. Tosobola kola appointment na wamulimu. Tinebwa nabwa wazeze miaka nsambu chinana, anasobola kuwa bilu zizo za kusasuli loralero. Njaka na piliza, ozukusoo wongo, ono woze, obula mubu wange, mbufugira mubye njagala, oba mbufugira mubye netaga. Buliaye ya mpiliza, obula mbufugira mubye njagala, oba mubye etago bye netaga. Kubanda kugamba, okufugira obula mubulamu, biaweta mubulamu in what you need. Waliwo muwendo gwolina okusasula okutuukiriza ekyo. Era nzize nkyogera buli kiseera. Ekindeese wano olwaleero kwe kujjukiza nti emyaka tegikulinda. Ekindeese wano olwaleero kwe kujjukiza ntosobola kutusa kalimika sawa n'okazze emabega. Ekindeese olwaleero kwe kujjukiza tinebwa kwata akanda ke sawa n'okajjamu tekijja kugaana budde kutambula. Tumalako omwaka guno gwe tulimu olwaleero 2020. Tugenda mu mwaka omupya. Ekibuzo kiri nti otadde wa magezi, otadde wa mbela, ekusobozesa okusima ekidiba mwona janga amazi nga tegakalira. Oba we waddeyo okukima ng'ebidomola ogende wa neighbor senenga amazi buli kiseera ng'ogateka ku mutwe n'ogatwala ewuwo. Ky'otakola leero kijja kubanjibwa mu maaso. Bwosigira mu bulamu bwe weetaaga ojja kikungulira mu myaka nga tokyasobola kutuukako bw'osigirira mu bulamu bw'oyagala ojja kukikungulira mu myaka egy'omu maaso nga olina bye weetaaga naye nga tokyasobola kubituukako. Teri kirumanga ekyo okumanya nti nalina ekiseera kiteekerateekera obulamu bwe neetaaga naye ne sitakikozesa ne nsigira mu bulamu bwe njagala. Nesigira mu bulamu obuli vulnerable. Kyetwandiise perishable life. Bulamu obutokomoka. Obutokomoka. Tebuliwo. Njagala kumanyisa nga tugamba tutya. Dakika zigenze. Naye ekimu ku bigenda okuyamba kwe kuteekateekawo ebintu eby'obuwangaazi, eby'obugagga ebitegerekeka. Ng'okyali n'amaanyi olwaleero. Na wakama timubangafi, tukotele dewo mkisa. Okose galangu wena capacity meeting ayo day to day demands. Oblambuwe ya gala, songa tono oblambuwe wetaga na wewe teke de, okuita mubangafi. Abantu banji mbade mumbuza,
abali ya weluwe guanga, abali wanumundamu guanga. Tuinza tutio kuteka obu la mbetuwe taga. Kukanda kananga tuchiiga, neemu jetu bayambe tuteke teke. In the what we call the solid assets that generate income. Simbe miti. Teka teko obu la mbomaso. Wovila mubulamu buno obuli very obuli perishable. Ngo yingiri dobulamu obuli real obuli rio. Obelengo ina oyimiride encha. Tusangiba wakiso kuchizimbe okwali Centenary Bank. Tubera yo okuva Monday mpaka Friday. Ayagada okumanya bisingako. Emitutu jisimba wa ofuna motia nakutegeza nti yike muyoka ku milioni 8 esobola kukolera obukadde 9 ku 10 mu myaka mukaga ku 7 tosigalo weleza mbupakasi mubudu osigalo obirimbula mboli mu bowangaliramu naye ngo chimanyi nti mu myaka jidda ko mukamanga twa doblam sija kubera mbula muwe umunga wende mu lale tukubira ku namba yesimu 0 musanvu munana musanvu anamu musanvu 15 anamu mukaga ngambye 0 musanvu munana musanvu anamu musanvu 15 anamu mukaga ku website bangafi.com YouTube ne Facebook Bangafi Company Uganda Limited. Tuandikile email ku admin@bangafi.com tubenga tukudamu biwetago kumanya nokutegera. Punzi kamba wa magezi. Musigire kurazi. Chimuyaga wanakunta. Musisi wanaita. Amataba wegana ja. Ngabe wasiga bisigala webiri. Kubanga wabisiga kurazi. Mukama bawo mukisa tuja kwongera kuzimba enjawulo wakati wa byoyagala ne byowetaaga mu mwezi guno gonna ogusigadde mu mwaka guno tuja kuta mtuuliziganye mukama bawo mukisa.